Yes, school PROJOURN media atimato ensonga eyomukulu jeno yoweri tibaburu Museveni oteke waka kazito abakulu abamerika oba United States of America ngeita mwambasada wayo omchala Natalie Brown ate kunsonga yokugalawo chibaita United Nations Human Rights Commission mugwanga eria Uganda tibaburu avude yombo kambwe OHCHR na labula abamerika atimato okumedolinga oba okuteeka ennyindo mu nsonga ezifa mu Africa naddala eggwanga erya Uganda ngate bakimanyi bulungi nnyo okusinziira ku ye nti eggwanga lino tambulira ku demokrasi. Tebwabura avuddeyo n'agamba nti ebbanga lyonna tukoze ne United Nations Human Rights Commission mu ggwanga lyaffe erya Uganda era nga tetulina buzibu nabwo naye contract yaabwe bwe yaweddeeko ne tugamba nti ekitongole kino tetugenda kuddamu kusobola kukolagana nakyo era si mu bubi naye contract yaweddeko ate nga twakkiriziganya mu ssemateeka gwe twakola ng'akakiiko kano kajja mu lino eggwanga nti tufe abalino salawo enkolagana yaffe nabo so mu mbeera eyo ate bwe bakifuula olutalo ate kiba tekigenda kukolera wano mu ggwanga. Ebyo bigambo Tibwabuye asindikira abazungu abavuddeyo ne bamussa ku nninga ku nsonga z'okuba nti atimwatu yaganye okurenewinga contract y'akakiiko kano aka human rights ate mu ggwanga erya Uganda ng'ate kaba kasale nnyo ku nsonga ezifa naddala ku bantu ba bulijjo naddala mu ggwanga essaawa zino nga erya Uganda bwe litambuzibwa omuli ekiwamba abantu ate mwatu kotadde n'okutta abantu abali ku side evuganya ate government eriko era mu mbeera eyo abazungu balinze tulinze tulabe response gye bagenda okuwa ku reply y'omukulu Tibwabura ku nsonga eno nga tugamba oli ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.